banange fwa ha how is it bino bikola ngo bijawa banange fwa mama fwa how is it no wewe takonga toyagala na kumala kuleka yo kiki echo temas kwa sababu jitani message no eh message yenyewe na yeye sojita massage massage eh Eyo ye sinzo kunewu nyisanze nange bampise ndijangola pe muzeyi jemba nenti amule muzeyi jemba mudade mugeye nana yengate si ya ready ya white ninga wanna tekako tisizam ntide namba na sose ni kati yango na kanda ngoma nyo genda kujja lero gabo chiba denti kukagenda mu ngambe kangume eh sina cha okatuse muri no uyango emisu wajita cha nete ruva nyumbani ka kate kakusule emisu wajita eh Okawa kama zo kuti. Okawa kama. Kikomubili owulira obutuli bonna buguse oli fresh. Oli fresh. Eh, Supermania yabiyekola. Eh? Kufuula fresh Supermania. Kwese njawulo genda ba. Eh. Nti abantu bombyalo tuli ne ebizibo bingi. Ne bana tubira ba. Eh. Ate bo bato ina ko kyotambo deko kutambula tofuna kapata ku mukono. Ga mubelela eh. Obelela dala fala. Fala. Kale muzeyi jemba. Wanji so. Obulamu obulaba obaba big boys. Bulungi nyo. Eh? Obulamu bulungi nyo. Oli mba big boys nga wetu joga. Nga wetu ejirisa. Eh. We Superman ya ye bikoze. Superman ya ye chikoze. Mm. Kirungi nyo dala era. Mm. Mr. Mutiaba. Mm. Mwe bazanyo era mwe nyumiririza. Tutusema te yimene. Mm. Ku kyenda byo kyakoledde ati ne kisakye mulabye mukyalina. Eh agambi agende bugenzi maso. Agambi alino kusoka wali okusoka okwata ku kizimbe ekyo. Lesebo. Eh omanye ndi big boy serembo alina wasule wategerekeka. Awatambula. Eh ngera wakulese mu bintu bya bazungu nawe no biraba. Ndidala mu butufu. Ati mas kwazi bagitani message eno. Eh massage yenyine na yeye sojita massage. Massage? Eh. Eyo ye sinzo kunewu nyisanze. Tekako tisizam. Ntide namba na sose ni kati yango na kanda. Ngoma nyo genda kujja lero. Gabo chiba denti kukagenda mu ngambe kangume. Eh. Sina cha. Okatuse muri no uyango emisu wajita. Ko cha. Nete ruva nyumbani ka kate kakusule emisu wajita. Eh. Okawa kama zo kuti. Kati komubili owulira obutuli bonna buguse oli fresh. Oli fresh. Eh, Supermania yabiyekola. Eh? Kufuula fresh Supermania. Kwese njawulo genda ba. Eh. Nti abantu bombyalo tuli ne ebizibo bingi. Ne bana tubira ba. Eh. Ate bo bato ina ko kyotambo deko kutambula tofuna kapata ku mukono. Ga mubelela eh. Obelela dala fala. Fala. Uongo nobutuza. Eh. Kati muzeyo solo gamadino. Bole se ya bakaderi goli no bajuza gamadino. Okutambula kulabo okudda kunyumya. Kati embozi ye kayunge genda kubetya. Ko baba ndo badde bakusara keyo. Ngoli nabyo oyogera. Sanyuka nnyo beba omuntu bwande tanga mu kitamuti abona. Eh. Nenge ne nira bila kono. Mula keno bakulabe abayinzo gamba gotwogera na yesi muzeyi. Ne mule ne mabega mu kamera ikulabe. Ne banyumisa ako. Mm. Ngabada ba. Mm. Bila nange na chera bideko wano. Mm. Singo okukulengera kontu ane yoko. Nawe nofuna ekyo kuyiga. Ate kirungi no bintu tubikutte ku butambi. Kitegeza anagamba muzeyi alimba. Ngabala ba wali. Kweli osimu erije bako ya laki. Kati bana alaba ekyana kiri ekiwale kijujuru. Waje gamba nti olimba. Eh. Ate kyekyo. Kijujuru nnyo kyana kimpumpi nze kizale mirundi ebi. Obadde oyimba kayimba ka enkulu tenywa. Enkulu tenywa. Enywedde. Enywa ate tenywa lwaki. Muzeyi jemba. Wanji. Obadde awo adaya abaana awo bakuyikidde bakuvunaana. Musango ki gw'okoze okwetega? Myaka. Mm. Nga tekisaana kijujulu. Y'ensonga lwaki babadde bagira nnyo ebyo. Nga bazimbye omutima. Myaka. Mm. Kijujulu kya myaka gyabwe ate. Ate gw'okiriddewo. Ate nkiriddewo. Mm. Yo na Mr. Mutiaba ya bikoze. Mr. Mutiaba nga ya chikoze. Eh. Eh. Olifa to mwera bidde. Era
Ndoza alinyigo okusoma eki dakika makumi asatu. Jana somula bawali. Oba wantumaze we sawa nga bili oba just bili n'ekitundu. Nate mwetolodde nnyo n'okusinga benda bira ddala ebbanga eddene. Ewaffe eyo n'awalala. Ate nga mwana muto? Ate nga mwana muto emyaka 28. Ow'emyaka 28 kuba bw'ati. Olaba nga kyakyewuunyo. Kati boddayo e Kayunga. Era gye nzira. Wali oyiseeko ku Southern Bypass? Ampisiza ku Northern Bypass oba kati gyampisa ate mu Southern zimanyi. Southern zino enguudo ze bagambe ziyita mu bbanga kati. Emboozi olina ogiteekako, teruyitako kagaali. Omanyi oluguudo lwebatakkirizaako kagaali wadde booda. Anti kakati bwe kiba bwekityo nange banfunire akantu akayitako. Tewali byakantu kuli kuyitako gantu. Gantu. Aganene. Motoka mipiira ena, pikipiki ya miliyoni ana, tebakkirizaako bintu. Era kati twagala kutwala mu bulamu bwa ba big boys bwennyini, oli oba alagirwa. Bwe tuba tutambuliramu. Tutambulira. Ekyetagira ddala nga n'ekidduka yadde n'eri eka gyendi nga kyekyo. Kireme kubeera eno mu kibuga yokka nti. Ate kati. Nakwogera bwogezi. Nebyagala n'ebikolwa. Bagamba abakola ba ku Final Channel nti banaye pikipiki eri gye baali basonda nga tetuuka. Era bagisonda oba. Eno nandi bakulabye. Nange pikipiki gye basonda sigiraba. Ntubulira buwulizi nti bagisonda. Anti nange simanyi mpulira basonda. Bera bali mujja kubabuuza. Banange. Supermani yeyinza okubulabaawo nti oba basonzeyo miliyoni oba mukaaga bayongeddeko bbiri eggweyo. Kuba kati Supermani yayo kituddemu nti ku mulimu gw'okoze. Okujja okubeera nga olyako obulamu ku Supermani yo. Oba saseewo ne bagamba ennyumba. Ennyumba bagenda gimala. Amina. Bagitungirire waliwo na mu nfotayiro olina buli kimu. Obeere nga ddala osuulira ddala nga big boy. Nga kyali. Tunula eno obeebaze nno. Aba Supermani. Beebiza aba Supermani. Supermania. Bazeje baasoma ebigambo by'Oluzungu naye bino byo Supermania era kaya Latini. Supermani si byalulatini nze waliwo ebintu byebyo tetwabisoma ngayo eri mu academic Supermania twabisomako mu academic nze ebintu binasoma mu academic byotegeeraamu naye kati ebyo biringa ngaebiri bino bya ba big boys kati ebyo biringa ngaebiri creative Supermania is very creative you create a word and then it appears in the scene. Basing on the creativity of Supermania. Okay, basing on the creativity of Supermania. Can you tell our viewers your experience in Supermania, the massage? Was it the Turkish bath? So no now. Supermania njakiza mu Luganda. Nzikubali. Supermania nzabunga bwe nkirabye. Era mpa abantu era abakirabyeko nga bali kumpimpi bakyeyambisa. Naye mu abali ewala nga nze akikozeeko nga ndi wala. Bwe nkibanyumiza muyinza okiwakanya. Naye ndowooza nga bwe ŋŋenda ku mutimbagano ne ku Google social media biki. Mujja kundaba nga bwe babadde bakikola kubanga ewa Mr. Mutyaba si wa muzannyo. Ate abasinga mumanyiiyo. Kati bano abatamanyiiyo bajja kundabira ku mutimbagano oba ku social media. Bafune okwegomba. Tinange nyinza okubeera ekyo. Badde manyi mu Supermani ovuddeyo oyogera luzunguluka kuba olina engeri gy'onvuzeemu awo. Ne ngambo waayi nange nnasoma katuvuge ku luzungu. Njagadde kulaga nti nange ku myaka gyange nkyategeerako katono oluzungu. Abali eri ku kyano bayinza ogamba nedda olabika obalimba katunyumyemu ku luzungu. Ate okulumyamu oluzungu sikineetagisa kati ku sayino we ntuuse kunyumyamu kubanga n'ekyandeete eno mu birango mwalingamu obugambogambo ali kati tunyumya byaki nga mwalimu oluzungu olukekereza era omutonotono amanya nti yasomako si luzungu luno oluntwala wa naye era omutonotono amanya kale yasomako wasoma oluzungu olukuleeta ku Supermani yasomako yasoma oluzungu olundeeta ku Supermani ate kati emboozi yaki Bajja kunyiza. Bajja kubanga bagamba yeeraga akola ki katugende. Kitegedde kitta abantu buteefa. Kati buteefa ako. Era kye mbadde njagala okubuuza. Okutta abantu si biri byonna biki wabula kibamu. Ekitta abantu butakola ki? Buteefa ako. Ekitegeeza yagala okwefa ako. Obuteefa ako buli mu bintu bingi. Oyinza obuteefa ako mu byolya. Oyinza obuteefa ako mu byennyambala. Oyinza obuteefa ako mu byoneeyisa mu bantu. Eyo nayo na kuikuta ma. Obutakola ku exercise. Obutakola ku exercise. Obutakola bu massage buno obukule misu. Nayo nayo we sanga bikutusa. Ebyo mbikuzo obutono obiranga omutonga to wakadi wadda. Ebyo byonna. Ate kati Supermani yange mazo kukolera ebyo byonna wano olugendo lwe tulimu.
tugenda genda ku lunch oliye mmere walide chapati olitaji watenze chapati eri chapati je je walide chapati abantu tunula wano mukamera chapati nengi tenda nga yanja ulona zili ekayunga zinaze batundira kugonde ze bitano andi kati supermani yako ze restaurant tugenda ku chimere bana abatulaba bonna echimere njagalo chintendere nze na just watenze chapati andi ate chimere njagala nchitende nga nkirabye kutandisa okulya kale nafe katika tuumulemu tujja kuddamu walingo mazo kulya ekimere nga ne Superman yeteekamu omusaayi mu nyumba eyo genje okujja nambule kaka sente bazitadde wewo wenyini anti era nze nakugambye nze nsanyukira nnyo kye bayita follow up follow up yeraga n'okomyawo n'ogambo wayo kiri kyewateekamu kyekyo naye waliwo follow up okujja Tinga boya vweno. Kimozei moto ya sente ya zili ya nebasimolo galozi. Ekiriye kiwala kiyafuna eryo bache kyazili. Abantu bajakambe kiwala kyalya sente zo. Kyalya sente omusajja ziyamuteekamu okuba okulabi kanti nyumba egwa. Tebanga yo wadde akatono wadde kabuloko okubeera mu lujja. Kasita tulina wano manager. Enyumba tulina okufuba okulaba nga tujja ne tulaba result. Kubanze. Zenagenzo balaba nemba bulire mbozi yange yo nanotegera nti nyumba anje following. Yes sir. Ni kati sente zino tetugendo funa ku Supermania. Yes sir. Ni no bulamu naye na isoko tubuli obulamu badde butya muze isoko mpeka zindaluka. Obulamu badde butya kati ngako. Kaze chensuso. Obulamu te badde bubyo luna kulolwa lero. Kubanze ko ku Supermania ne banyeganyiga ku magumba ne banyeganyiga ku mugongo go gubadde gunnuma. Nemva nempiranga ndi fit nyo owulira otyanga abana abantu abavubuka mwe muri no tambuza abakadde ataka tibuze yijemba akulambuze nsi nedda anambuza nange nenkola chi nemulambuza kuba nino mukuma mtambuleko na yebo chimu mbo no mukumi na yaba alambuza no mubera ko nyo magezi muri nakwebaza Superman ya nedda paino cha serebo lava buli omwaka mba serebo tulina okubeera munaenga ku Superman ya chezijeyo mubiri mpulidde nga guli fiti ne bateekako mu kabuguma n'entuuya nabuli wamu kati mpulira n'akawewo kyekyo kati wali mbadde situuya naye kati ntandise n'okukola ki n'okutuuyana obusuuka bwonna bwegudde buli tunesimugamba nnyo ebintu ebiriko naye ye abeerawo ku kamera tabitegeera bulungi akwata bikwate ebintu biri fiti nnyo era tubaddewo mu magezi nnyo abaana bawala bakola bulungi mirimu bagikola abaana bakolera ddala emirimu Zera nkakasizza ate balina customer care. Abaana ba Superman. Abaana ba Superman balina care mu amaanyi nnyo. Ogenda kudda ng'ekikuzza kulaba ku bawala. Ngenda kudda nga nzize kwongera maate. Ojja kudda ng'olaba ku Mr. Mutyaba ate. Okulaba ku Mr. Mutyaba. So sikudda ku bawala naye kulaba ku Mutyaba. Omanyi abavubuka bavubuka supidi baliyinza okwetega kati omusajja ayinza okugamba abaana balina care. Ng'adda kulaba ku bawala mu kifo ky'okugolola omubiri. I'm going to go to the house. Supermania ebintu byekoledde okuva ewafuuka serebu mbyewuunyiza kuva n'abalala bonna ababadde bajja ate eno Supermania yebadde musaale era yeesinze sigaana nabali bankoledde naye ate Supermania ate kibadde kirala banzijja wano banzijja wali bantwala wakyennyanja okirya n'obanga toyala kuddayo kulya ate doddokka naye nayo muzeeyi oyinza otya okulina n'omwana oyo n'oyogera ekigambo doodo anti era doodo wewafe mu kyalo ekayunga gwe tulya amanya gaffe amanya gange nze Farha Adams owulidde erinnya muzeeyi Farha Adams okay Erinya liriki? Fahada mukazi musiramu. Fahada goli musiramu. Nze ndi siri musiramu nze. Kati ogenda kikolo oti akuba olwa leero tuli mu kweti libosa. Okay, abakyala tebalina gundi. We mugambo okubeera wabeera kasabira ng'asiimye embeera.
Faha Adams. Abangambi oli brand ambassador wa Supermania. Yes, sir. Supermania mutera kola bintu ngati. Supermania tuina different variety as treatments. Mm. Tukola V-steam. Mm. Nadalo yu wabakazi. Tukola facials. Mm. Tukola jacuzzi. Ngo ino mwagara onga. Mwagara kufuna intimate moment. Mugenda mu jacuzzi ya mwababidi. Ne baba tela kwa movie. Ne baba waka wine. Nebi. Mulibyo nebi mwagara bina tubikola. Okay. Tuina V-steam. Tuina scrub. Tuina massage. Tuina deep tissue. Aromatherapy. Ebikavi inji bien sobo lovanyo nyone. Bionna. Ebikavi ya muko labio. Biebiku nyirizo kutukao. Nangu wenabikola. Nemo mze ijemba tuja kufana. Nanga. Mkugambia mze chinyirizo kutuka wano. Supermania. Sicha vamu. Supabuli week. Mbeda wano. Banku utaka scrub. Kari yaka coffee ne sugar. Kati wenva wonga ne mete chizigo. Echa Al-Maktoum Beauty House. Mbanchi maze. Kati Al-Maktoum Beauty House. Yes. Nga yega sene Supermania. Yes. Kiechiku nyirizo kutuka. Chinyiriza nenga koka coffee scrub. Wako. Ni honey. Yeah. Ni sugar. Yes. Ke kanto sizano. Muzei jembo ono okumulaba kubali eroze no gamba ni no kuwela one muzei jemba. Yatandika doku cha mulo kutrendinga. Muzei jemba wali wo aka chinka mimu ke yakola omugenzi ya wala boba fudechi. Yali ya fudechi muzei. Yali ya fude. Yachezi na kugamba yali ya fude. Muzei yali ya fude. Omugenzi yali ya fude. Yes. Kati echwasi inga te okumuma nyisa ne mulaba kutivu inga. Gama zeno simanje natuka na yogera bogeze chigamba. Kyo omugenzi ya fude. Mugenzi ya fa. Yes. Esati neba jikropinga na wala gesa tujiari ya yamba. Nebo, nitumanti. Nebo manyanti. Nyambe la trendi. Nyambe la trendi. Yes. Okay. Bende nkula wani mu video. Gravity. Ngo mugenzi ya food. Ngo mugenzi ya food. Nga yeti libo seza mu big boys. Nanga yeti kamu. Ye nani kani. Gundi yechari njinga mungato za big boys. Mwatajia. Naye muze okay. Lero kimanyi we challenge nze mongato za ba big boys kubanzira bajendude nera bo mchalo oli naye okuba ne big girl ne big girl anti era checho gwe serebu nze ndi serebu nera mwina checho goli serebu mbe serebu kati lero serebu ono yeka in person yes naye zobolo kulo party je twabadoli nago abadowana nayo Nanti ya ondo panayela, ato ondo pole kamu mpoza atao nao lese nugu. Madese nugu. Hii. Nandi nange njizo gamba. Kane omuchalo kufana nanga faha. Edinyo liju kila bulunji? Faha. Duli wabado gamba fatuma nantuma? Nere faha. Faha. Kulikoka ara. Kati faha mumpani le molu susuawo. Wanange faha. How is it? Nino ulikola mba ulijawa. Wanange faha mama. Faha how is it? No wewe takonga tuyagala na kumala kuleka yo. Kichie cho. Lekera bachala wanange. Ndekerao. Nanti njala kujira bachala na wafana nengono. Faha. Omuchala yagala kufanana. Nga mazo kujano kusupamania. Ayongira kochi. I know kujabuzi kwa Al-Maktoum Beauty House. Al-Maktoum, so kumpe packaging yeyo njiteke yo. Al-Maktoum Beauty House. Mwazei, tosomere, chirango, omuchara ya galo kunyirira. Omuchara ye nari yeyo. Yena wona wali wona wano muntinda, walala wona na walala wona. Uganda yona. Uganda yona na dalaneka yunga jembera. Al-Maktoum Beauty House. Mujewo omuchara ono wano. Wa mchala faha. Mchala faha. Watu wafana nedanga bumumulaba. Era yakola binatera yenyinyi yezi. Banyi bagamba siri ayolesa mubiri ndo. Naye muzese yakwo ku bumulam. Sega twakusibadda. Ari lwachi. Soma tine bizigo tuna sabuni. Baina bizigo baina sabuni baina bu oido baina buli kimu kyonna. Ekibafananyanga bwafanana. Akirina ye yenyinyi ate. Ate ekibafananyanga nze. Nze netaga ki? Ila na weta go kumuchalira mwe byo na bigi biri bakufu. Ogende wa waliye na ya basajja faha. Na yeze sagala kufanana. Kubateze we na lunji wenye waja kwa kulemo kwaola. Genda musupamoni ya nawe ate ugo wali basimamu musupamoni. Ah, obigate okole combination. Supamoni yandiye. Wabando yogera kumuchalo ekimulabisiza ato chichi. Kwefako. Okwefa akonga bweyetiribosa. Nga bweyetiribosa. Ne ba big boy baserebu. Nyafu baserebu ngafwe. Ya mumulaba doona. Chirinze ne big boy. Yes, achirinze ne big boy. Faha, abantu bagambe ndio chirinze ne big boy serebu. Ndi wano chirinze ne big boy mwami jemba, big boy ndo za mumulaba. Mumulaba wakamu ndebe. Mula weyetiribosa.
ya tusade kumutindo tuli wano ne celeb tetwagala na kuvao kati ku Al Maktoum ndaba wano njagalo nyonyole products zino zonna kati kano kakola chi skin kati, even tone Al Maktoum ina packages satu esoka ya super lightening ina super lightening che njagalo binyonyole ngane muzeje mba bitegeye super lightening yes sabantu ennyo ngori agala kweruka kera aha no kusinga no kusinga okay ina cream tuina sabun then tubera ni oil super lightening kye kijjo kweruso bulunjo oleme kusigaza bina makula kuba mujala mulaba tali eko kina makula obeda bina makula iyo byingamba nti mulo lolegeza mukubi kubitekako oleme kusigaza na makata bukulususu mulo lolegeza mu kyembale ko kulanga nti omugenze chimuse na makula ya chimuse buti bina makula ku mubiri yes yes so package soka ya super lightening then itubera ni package in your skin even tone kat skin even tone beba no ina lotion, ina soap, ina ni oil, beba na abantu nga ina skin nga te balancing. Face ite fananga na bano eba gamba nti abalongo bakocha oba. Not necessarily na inga wali abantu abena ni skin. Dark spots ku mubiri. Abera katinga face injeru, emikono midugavu, amagulu meru. Ati nyamba dendo za tebe baitali bina makula. Na makula zozi beda ku face, obera nga yaja. Obera nga yaja omulilo. Okay. So ni tuwe rane yo, package ya skin even tone. Iyo ya meka. Even tone yo skin. Kateno package yeno, yo ya kumina msambu. Mituwaro. Mituwaro kumina msambu. Atene ya sose skin lightening. Ya sose ya abidi. Ine kati abantu chie chibabeza ni even na makula. Ne na makula. Ngate mituwaro abidi. No sango mungu, obugalo wa siriro, obugato wa kolachi, obugede. Mituwaro abidi nga. Mituwaro abidi. Oso tinge chizibu echo. Top bivwa. Top bivwa. Nga utere de. Katine tuwe rane vano. Banacho skin katika nonsobolo kakua. Na mami baka kozi sakano. Ila kengendo kuwa mwami jemba. Agende mchano. Mwami jemba. Mwami jemba. Vanange. Soka wedi mwosu. Newe kakua au katoro. Ocho. Au jagala. Au jagala. Singa kama kawedeo. Singa kama kawedeo. So simple. We kama kawedeo misa mutiawa wani. Akitali wala nyo. Kwa wafanya misa mutiawa mziwa ya wede. Misa mutiawa yote chiga na kumpomanga. Tekija kugwa une mekujia. Kwa misa mutiawa wali. Ngechini kwa mione time. Funa kano. Akukako lakatia. Kwa nacho. Nga justo yaga kusiga na muna chokada yu. Na ye obere naka kanyirido kaglowe. So eno na yu package. Nani kama denka koze sanga. Sima ya. Kwa wado ichiko sanga. Neno unu. Kono waka koze sanga. Kwa wala wako unaza. Nange wapu wanga. Bada sima. Kwa koze sanga. Nato ikitegeza kwe. Wendaka koze sanja kujia kwa big girls. Bano wanova tuti. Na ya mpa gata ina vya amanyi mwaka koze sa. O koze sa ole kamu. Nono tomu wa. Fuko tunurileze. Soko tunurileze kwa fiyo. Soke malo kulawa we nada. Bano lava angenja wa agamba. Nebo no giro nataja kumfinga. Nyanto lava. Onyo ya atola kubutozi katoni. Okuwa wetu atandise gwonsinga. Wachito ondekane. Oka iso katia nacho skin. Nacho gloss. Like natural glow soap tienda ba package natural glow soap ina natural glow lotion ni natural glow oil so kati byo no because so mulundi gumwe byo ngogena kutambula bango gena samwe no kola mukano ndo nako muzeyi bino sibye kayunga ekayunga je mwesige bizigo wangu na tambula eno twesige bizigo bulilo nako anta wengendo komera we wa mutaba kabanga Nunako enu tichigena kutwala na wiki. Gato nkomiye wa mtamu. Okuma huku supermani. Iku supermani kufuna kano. Kuliku sanga wo. Nekalika mashini kalike wako tademu kwa wadoya kalu okuduka. Ako. Bamu tademu. Kamfu. Takishiba. Takishiba thonyo midwa mzei. Nenga ten sose. Nsose ni entia. Nandozo bako kana anjo chaka na ankola chi. Nibaka nteka muku malide chika just turn. Ulea furunye muna ngamba kale katukuwe mutanu. Mbadendo za ntisa. Aja kunera vila. Leromu antiru. Ove. Nenye ndo kulanga se. Wajena jirati ni mpuri. Ove romu antiru wat. Ovi gambo vyo kera nyono ovireka wakati. Oberomu antiru wa. Antiru father notes. Oberomu antiru father notes. Na ye, nendo kula nga tampa demweda chikila nazipima. Mvamu. Ngato yide. Ngate mpulitide. Tenga mpulida bulungi. Ngo yaga kudayo. Nenjagala mpitemisa muti abanga alikowa lako mweba za kusawe yo. Ngate chisoboka. Bayi nakalike wakoze kufesi nwa kuisaka kuma yeti ningkoye gomba ninga ha. Na ye. Ninga wa. Bageza ako. Kufurumanga ni nika nyanyazivu. Bageza ako kuma we nika nyanyazivu yeko. Nesi. Nita in the long run zija kufangu. In the long run. Kufangu wa Mr. Mutiaba siwala. Supermania. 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 Anti Mutiaba ye. Ye Supermania. Supermania. Na ye.
Kali Supermani ya chisaundinga bulungi. Singa mutiaba. Okay. Oko singa mutiaba luachi. Mutiaba is a good. Na kati ati eno company ati. Kati ati olimba mutade mulinyali engaye. Na kati Supermani ya. Ya yii ya. Wabado mugamba. Ya yii ya. Ile ya yii ya nyo. Atenga ispa. Aha. Tuwa gala kati tugende kubiokulia. Wakati wano Supermani ya. Wano wetuli wali wo. Party ya restaurant. Bwemvude jevude. Entebe ilikufrido musete. Kufrido musete. Netukisa kungudo zomubanga. Nengela gela nyeze wa fuichieri meri mutaka. Nengamba hacho na chitaro. Hati umusaja nentuka wano ku restaurant ya Superman ya wanentinda. Kali wami samutia waka tukanchi tuwale wendi. Na yewe ngenzi bagenzo kunga anti chamisana. Binji byataddeko nemmere yonna ibaddeko si kyanyanja kyokka n'ekyennyanja kyendidde ate ekyeggulo n'akiddamu kujjako kulyange nakuzomeza 25 the following day you'll eat the following day you'll eat the following you can't mix good food. So now I am sinda kumikisinga good food in another term of another bad food soko ulirize omukuru ono that is a mixing a good food with another term of bad food. Yes. Echita abantu ne kibachi. Echita abantu ne kibera endya embi. Endya embi. Endya nunji esangibwa ku Supermania ya foods. Wano. Wano. Mania foods. Mania foods. Wano Supermania foods. Osoka muspa ne bakuweweta. Bakuita kuweweta. Ne bakwetiribosezza. Bakwetiribosezza ko nganze bwenerit foods za ku madam. Ka chance inkalina. Kati awo noli ya. Ko kwetiribona. Nayo to mutuge. Noli eche anjira. Anenja kumkwata apo. Ingeri jo mukute. Oyizo mutuga. Ambassador wa. Kamenyeo na kano ambassador sija kutta wabula kankwata ko bukwasi kwano bwe. Kati omuntu akute ku ambassador anyirira wati ojo nabanga akoze echi. Akati atana ambassador ankubye ankubye leto ndo pata walala wali wali wemba denkulye ndapo bado tandiko kugira naye uno awai naye mwamije obono singa yasose mwamije okwedibosa no kwetega kuwa mwaka guno 2020 oleso okwetega oyitirizo okwetega akati okwetega nakugambye do weda gendi tinja kwetegulera na wano ne wete good sobolo kwetegula ntegula ne ntebo ntegula atina ine tegula awone kitakola makulu makyamu Mr. Mutyaba ono cheera likirira nti oja kutegula ngo sigwa kaje kuloga akabasa omanyi omukyalo ono bagenda kumale nyumba yo Bali nacho bagendo kukwatira ko twakirizganyiza akonga Supermania ya oberengo sobolo tandiko yingire nyumba yo omukyalo oyo limwetege fo mtu ala mu nyumba yo eranze njalalanga ngiyingira yabagigulawo ya yeye agendo jigulawo kujigulawo ato kujisulamu anti kwe kujigulawo ojigulawo no noto sulamu waha ojigulawo no to sulamu kumaliriza wano tugende tufune basa yafe No zero jatu wedekera ko wali. Tusoke tumalirize ne Al Maktoum. Kati ali yaraba ku da final channel agamba njagala kulabikango mukyalo oyo sikini ye yote mulimu wadde amankatabu amekolo. Temulimu kwegiri. Mulimu okwegirisa. Akati muno temulimu kwegirisa kwegirisa kwefuula chatu kyotoli. Nyato ono kati kyali kyekino abate yegiri. Yejirisa. Aba yetiribosa. Aba yetiribosa. Okwe tiribosa kitegeza. Uobi lekera na makula ze. Ebintu bino uobi tandika. Biagala kugendera ko. Ne uobi leka. Advice jo abantu. Kuba mami katinga tuogira. Tuogira dara kati. Ku Al Maktoum. Product season wenzi tandika. Mami mchia. Bachaku. Product season ze Al Maktoum product siwenyo zita. Zili na zanjawulo. Omuntu bwazitandika what happens. Kuba abantu kye basinga okutya is using a product and the next day is not on the market. Alina okukyusa. Kukola tutya awo. Kakati products za fake abaze kolera all the way from Ivory Coast. I can assure you temugenda kujja musangenga tewali product wa denemo. Buli kimu kijja kubeerawo in time omukyagalira nga we mukifunira. Then ekirala sagala babere n'okutya nti wenkose eno product Atene njivako, anything can happen. Yeah, you can do a back set. A back set. Ebizige bya fene products ezafe, tezikola back set. Wezi kulese wo sigala paka oda mufuna maja. Sigala just netukua kantu waka kumaintaininga. Yeah. Alas, ebisigade,
Guaba mancho tuwa. Ekitegezo mukuru ono jemba taba amuna kutia. Taba amuna kutia. Kwata product ya. Ati sisobola kutia kuvanga. Bino babi kuwadde. Pamoni ya wairi. Bino babi mpati. Yita abantu baje. Soko onsomere ekirango. Ngo yita abantu baje almakutumu. Banyirirengo mchao. Banange abantu mwena. Uona abomuno muka ngambe Uganda yona. Mujeo walumakutumu ono, nacho clog, gloss up. Uwa mchalo ono. Faraha. Faraha. Mujeo. Mchalo ono ngabu mulawe labu wafanana. Nabino webigendo kubafanana. Nenge chirunji mkujia. Kwa tile dala wabirelo leme kukowa. Kwa wabu lilo chikuwako. Olinato kwe yongeza. Oleme kupuna binamakula. Ngole vede. Mchalo ono wali ya mumulaba. Ndiyonza siri ayole sa mumulaba. Ebindu bino. Mwe mjembo kufayi watandiso kuata kumuchara. Ndaba angotandisi na uo kunyirida. Ante no mchala ya avikola. Ono mchala ya avikola kwe mulaba ono. Baku wa de products ondaziko zisa na utandiso kunyirida. Kitegeza wena. Situagala bagenzi bafebu tefako. Babirenga befako. Okufaku bere kwa alumbe lulala. So siku butefako. Sura butefako. Yes. Aha, weba maro kwefako baje ku supermania. Baje ku supermania. Basoka ku supermania. Ati ni weba sokera wano. Sikini ni basoka bajitereza. Siba tebaje ku supermania wano. Ni basokera wano ogandi. Weba sokera wate ne baba gabula ekyenyanja ngakyendide. Bayinzo butagenda ye. Bayinzo kwera bila. Kubanga ne ekyenyanja nakyo. Kinzi anzo koma unagama nzire yekyo kimala. Ato mchi Almakutum natagenda yo. Next step. Nze cheni na anti da mulaba. Siri ayole sa mubiri. Yenze kati ngenda kubera. Sigenda kubera kyendi. Kubanga nze continue nja kubanga ndi jabuli kasera. We kivude ndabawo. Niwe kivude no akid na akwo kitandikide manyi ntegeddewo. Ati na kitandise kati mukwano gwange serebu mulungi nyo. Nkubira omulanga abakyala. Mufanane ngo mukyalo ono. Tayagala kuleka kuweweta. Nyinga munda nayo jamuka lavulo mukyala banayo ko banayo ya nayo amuva mu Superman yengalo zawe wedde mbadde nerowoza anti no ninga nza nimiro nti invite muri mwe bikaka mamba zino nimiro zibato kuwewete yengalo ama ne wempe wetane buziba zezo za nyini toli navuziba ne wempe wetane buziba atene bucha kalina chafu nato babigiri zaire rato genda kuwa kanze kankubulire Oli mukweti libosa eri waguru wedi libose no wedi bade sija kweba kanga ngenze na yene ate chikuru ngenda mulika kati awo nja kweba kale katugende tufune basa ya amina se wabula mama ne yanzizawe wali nyuku nde nango kunte ka mugundi era katugende maso na bino kalango ngenda kakola sawa yona ninga ekita abantu abasinga obungi ne nyimbe zino zijja zisanga busanzi obutefa akoye nsonge enkulu kuda final channel ngai twatandisa olunaku olwalero twatandikidde ku Freedom City Superman ya Freedom City branch kati olunaku olwalero tuli wano esawe eno tuli wano ku Superman ya Ntinda eno Superman ya ndoza yasokawo eri branch yempya ndi wano nomu kubadukanya Superman ya gwenda ba mu uniform balina ekirabe kyenja olo kibasazeyo ne bagamba muzeyi jemba Muku trending kama na mubili chimu. Tuke na muku lirea ya kenja wala. Wamu wade experience ya big boys. Baba ila yogera kwa mubilango vye. Musee utela gamba chi. Echiso mtu chibela chi. Butefako. Butefako. Kataba Superman ya basa zeone wagamba. Katufe kumuzei jemba. Tagenda kusoma buso mubilango. Superman ya jeva leko. Kari sobu na ujeva leko sobu. Superman ya chiche kule de muzei jemba. Kati inga kwa ajo gerea. Mzee jembo, rwale utu saze otu mekututumeti za fe. Kuba, ebintu ya masaji tebili kwa miaka. Oba mwana mto, oba mvubu, kaba mtu mkulu. Fesipama ya tupatu kwa aniliza. So, tusaze o rwale lo, nafe tumukoleko, tumekututumeti za fe. Aulire vya ba big boys. Yes. Ba yo gerako. Yes. So, ela tusaze o, tumwegateko, tumwe kubiambi. Obwe nyumba, watu wala banga, mstore yo, mzee jemba, wada trending anga, ya gara nyumba yebe ngekwa. So tusazo nafi, tupufunwe yo kumatafa, aline kumusenyu, ila tugesi galanga tufollowinga up, nyumba wetu usewe na wewede, ila tujamwe gatako, watu la watu na mua masanyalaze, wevitu, ila anga Superman ya wekula wunga. Kazi mzee jemba, ulirotio kuweda anga Superman ya, olunaku olwale ero ekuwadde VIP treat Superman yanje baziza nnyo okunkwatirako mu ngeri yonna kubanga nange nga sirebu nteeka okubanga enyumba mwenva era eragobwa sirebu
celebrity. Naye okubeera mu nyumba bwetyo ate ne bakuyita eri nti oli serebu kiwa makulu neyanziza neyanzeege ebbaasa yo ndowooza ebbaasa yange enjikutte supamoni yange ebaziza nnyo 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 okubeera ng'erina omutima ogulumirwa nti era n'ensaba nti nga bwekoze ebbaasa eno nga yakunkwatirako ekole kyebayita fall up okulaba nti ennyumba etuuseewa era bajja kunsindika nzigi era gwe bakusindika kyekyo kikola amakulu kubanga waliwo okugamba nti ndabyeyeene ekampala ebiwala ebirungi nio kugamba nti no bus esigadde awo ebiwala bigirira abantu bakakasa nti ebbaasa ogenze nayo ebiwala tebijja kunzijjako bbaasa yange kubanga enebyasisiti kunkwatirako akati ate bankwatiddeko ate supamoni awulire nti ebiwala byewamuteekamu tebyasendi ebintu obuyambi tebwabireka awo neyanziza neyanzeege kati mu mbeera eyo baserebu bakwatiddeko ku nyumba supamoni amwebala nnyo okwatirako omuzeeyi jemba ennyumba kuba tulabye nga ebbanga lyonna waliwo ennyumba eri awo neene katwagala tumale eno empya kati muzeeyi jemba obwaserebu leero obwa experiensi nze kuba bulijjo bakwogerako boogeza otrendinga experiensi gy'ofunye leero ne supamoni tulaba nga baserebu babeera bulungi tebereza nga mande tufulaidde omuntu bwatyo wabeera ayinza okufuna luno olunaku lubadde lumu ekugambye kasali kanzire ku miiru endya gye ndiddemu singa ndya just a week akiba kirala kusinzira kuba lunaku lumu naye ramulaba enjawuloweri mulunaku lumu naye bwekiba ewiiki o amonth tekiyitirira mwami jemba tufide like that of a month fe tugenda mukolangako buli waawuliranga gumulumye awulira omubiri gwesibye wano wabafulye waka ate woomala okulya woomala okukolako ng'olya service era mbagambye wano essaawa z'enviira nenzira yeekayunga ewange wensula enkya ssaawa nga ttaano ndyoka entandikeko ku kulya okwekayunga okasupamonia saa kumikisinga good food. Good food from Spamoni. Atenga te bad food from Kayunga. No. Checho. Toyagala ku mixing a good food from Mania Foods. Atenji mixing. Atenji mixing with bad food. From Kayunga. Sija kuba kintabuli. Atechi onone Spamoni ya kumiru jenfu nyeo. Okay. It is a final channel. Tetugenda suka wano nako olwaleero mwami jemba tubadde naye. Mbakakasa tujja followinga ku nyumba ngera abakulu ba supamani bangambye nti muzeeyi jemba bajja mukwatirako balabe ng'ennyumba yeggwa ne treati zino bannaaye gwali eyalabye byonna byonna ebiri mu vidiyo naawe kisoboka osobola okujja neweefaako ate mumanyi ennaku zino exercise kintu kizibu nnyo so I think when you come to spa it supplements the time gyoba tokozeemu exercises akola gym nakyo kirungi nnyo okubanga okola gym n'okola ne masaagi omubiri gwe gubeera flexible every day every time every moment mwami jembo tendeseeyo ate nga sikisaagala nkalekeyo nkumira omulanga abantu bonna bafaanane nga supamoniya ono kubanga naye yalumirwa nnyo nammwe abalala mulabire ku supamoniya nange munumirwe kubanga supamoniya numiddwa n'entambula nakyo kikulu kubanga supamoniya bwamala okutunula ku nyumba kyetagawo n'ennyumba evaamu teyosirebwe ate yeevuga yeryo yooyo avudde mu makaago era n'entambula gyalimu yeyotusooke tumala ekyennyumba mwami jemba ntiakuba mulanga n'abalala balabire ku supamonia omutima gwalina hospitality gyalina n'abalala bagikope supamonia alina ki alina hospitality ogamaobunyumira nze nasazeewo okuyigirako erizo final channel be in the no way out so now that is that yita abantu ku valentine bajje kakati tuyina package ya valentine nga supamania ejja kuba yabaagalana so package eyo egenda kujanga ejjudde yes bajja funirako jakuzi bafunireko masaagi bafunireko emmere kuba tuyina mania food so bajja sibanafe olunaku lulamba batukubire for more bookings mwami jembo osobola okuba akalangako mu luzungu anti wakuta ebigambo naye badde ngezaako naye gezaako ogeze we invite each and everybody to the supamania to the valentine day you come with everything is here eating is good you come with your fellow don't fear
This is a Valentine's Day. Okay? Don't come a couple at Valentine's Day, Supermania. Both branches will be operating, I guess. Entebbe and Ntinda. Yes. Okay. Those are the two going to suck. That is good. For Valentine, tulete. Ku Valentine tulete mchala wa mami Jemba. Ku bachala walibo olino genda kuleta kaliwa. Walibo bijujulu byofunye kati wakotunulira bisatu kati ndaba lecho kinene. Wete kama ono mkama wange wabula. Bano we ono asembye yo na antadde kuchiri na bini kuva gundi yo faka gobo. Bakiri abade ye sana mfike na ye. Ku Valentine. Valentine dinaye kwa tikija kusoboka. Ireza bayino chano binde no way out.